Buteraba, house of wealth. Okugulangana tekitegeeza nti twagwayo. Tegeeza buli kye tukwata kooti. Omusajja kasita amala osiimuula galubindi. Tuba tusi. Ha! Bannaye Christine zaawedde. Nga nsanyuse nnyo okulaba, my dear. Chiri chitia, uchiri chitia. Naba wamu kuspace wana Uganda mwe mulia kumberenge. Ati nkomyeo sawa ya mchomo. Bagamba akasajja akaina galubindi ezirimu tinte za bulu kaguse. Hey, Tina Tine, how are you my dear? Rene Kate Mugisha, Newton Buteraba, house of wealth. Ngawe twasubiza. Ntitujja kuba tubasomesa. Ya kuba tubasomesa mukama abadde mulungi shamim nanzi lyo gambo tya maidi anganse nsenye okulaba gamba buli gwe kikwatako nti omusajja yasoma statistics n'agikuba wali n'agenda n'asoma oracle n'agikuba wali n'agenda ebungereza n'asoma information security n'agikuba wali n'abeeranga yasomere University of Geneva. Omusajja ali qualified by the Harvard Business School. Omusajja kati yatansosoma amateeka. Shuwale bwoba sigwa owulirize essaawa eno oba owulirizaane. Akayimba bakampadde wano Mama Mercedes. Naye nange nkaagadde nnyo. Bounce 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 bounce. Yitagwe chikwata kumpulira. Yitagwe chikwata kuba nange. Yitagwe chikwata ko. Mpulira nja kuduka kakuba muko wali ku piano. Neba getu simbu de. Kankade muka kubeko ku piano. Dachika biri zoka tugenda kuba tutandise. Ndi wali ku piano. Ngenda kubanka kubamu. Piano kampome dobo badoka ulida simanyi Newton Buteraba house of wealth. Lero njagala tusome kubibuzo ebibili bietu ino kubanga tuwebuza bulirunaku. Ebibuzo ebibili bietu ino kubanga tuwebuza bulirunaku. Sagalo sigale mabega. Newton Buteraba house of wealth. Omusajja ina qualification okuva mu university z'enjawulo nga tano. Bwoba toli mu kuwuliriza nze olunaku olwaleero weekotogedde bitya.
ogenda kuba ulirizani. Mukama abadde tatukoze bubi. Waliwo agamba agala ettaka lya miliyoni 12. Ettaka lye ngenda okulanga leero lya miliyoni 10. Nali basuubiza. So lya miliyoni 10. Tujja kuba tukyusa ekyapa nga tukozesa akakadde kamu. Naye nja kukubuulira bwe tugenda okukola. Buli omu agenda kubeera n'ettaka. Buli omu agenda kufuna ku ttaka. Newton Buteraba House of Wealth. Bounce your body. Nusi atina kasingo. Ula mbuga mba utia mkama wakumi atia. Tubade tubula nganye na inga kansugire tuwe na voice. Kati bagambe nti tusibudde. Bagambe nti techicha asobo kakubela nga tuina kwe tulinda. Ba MP bala hide. Abantu bonna bamaze okulayira kati tukyalina kwe tuyinda amazima. Tusobola kati okwetwala mu maaso. Newton Buteraba House of Wealth. Newton Buteraba House of Wealth. Tugenda kwebuuza ebibuuzo bibiri byokka bwe biti. Okay. Patrick, obula mbugamba ki? Njagala okwebaza Mukama abakuumye. Njagala okubagumya nti nno embeera yonna yonna gye mugenda okubanga muyitamu ezze kubagumya. Embeera yonna yonna gye mugenda okubanga muyitamu egenda kuba yakubagumya. Juzi nina mukwano gwange tusoma naye ali mu gurupu yaffe yafiirwa maama we. Obandoozi kiki ekisinga okuluma mu nsi? Omuntu n'agamba yafiiriddwa maama we. Tulina buyinza na kumukwa. Ndi motivational speaker naye ebigambo byanzigwako ku olwo. Kubanga omuntu oyo yali mukwano gwaffe tusoma naye muntu mugezi. Ne wakati ng'olaba tutandise kosi ng'ey'amateeka mu buzibu bwayo n'afiirwa maama we. N'agamba nti maama nali nayagala dde okukola amateeka nga kolere taata. Taata nga yayagala mbeere looya naye Emma music isooka omukendeeza oyo muulira paka eno. Yagamba nti yayagala ng'okukola degree ye ng'agikolera taatawe. Taatawe n'afa. Taatawe yayagala nnyo nnyo abeere looya. Taatawe n'afa. Taatawe bw'afa ne wayitawo ebbanga n'agamba ndowooza kangende nsome hi Anna naga kangende nsoma amateeka olwa maama. Kangende nsoma amateeka olwa maama. Maama nafa. Hey. Bale mama mumulide ompita otya? Erinnya lya gamba Newton. Gamba Newton. Ampita anten alingoba agatta emu ne 10 lyagamba anten. So nagamba nti kakola amateeka olwa maama. Maama nafa nagwamu amaanyi nagamba agenda gavaako. Yakola decisions nyingi. Tuina discussion group yaffe. Abantu bonna abali mu bantu ba obwongo obubeesera nga n'omuntu oyo. Ne tugamba apaana. Ne twepakira. Ne tugenda paka ewakaawe. Twamutuukako ndowooza wali wakayitawo wiiki ng'emu.
maziga gamuyitamu. Natandika okwogera naye. Engeri gye kiri nti nze chairman w'ekibiina. Nze nasooka okwogera. Ne mugamba sifiirwangako maama. Era sijja kulimba nti mmanyi bulungi nnyo ky'oyitamu. Siri qualified chimala. Okay. Yes, mama. Oyagala nayo kwogera ko gye bali. Kali kamala okwogera then nawe oyogere tugenda kwogerera mu order. Okiriza? Mpa kupeke one. Good girl. Mpa ne high five. Yadai. Tusomeseza. Amasomero baagaggala naye tekitegeeza nti n'agaffe baagaggala. Fe tusigala tusomesa. Anyongedde ka peke. Mpa ne high five. Well, so kati njagalo, njagalo ugulidize. So ne mugamba, nti, sifiirwangako mama, so sisobola kumanya bulumi bw'oyitamu. Naye ngenda kugamba ebigambo nga bibiri bisatu. Namugamba nti, kuwe mwaka fana njisengu wadde mwaka kwa kubiri. Nga tetuli mwaka gusoka. Kuba changu nyo okute chintu nga waka chitandika. Engeri je twali twakatandika degree. Twakajimala ke mirundi banga lya miezi ng'ebiri. So chiba changu nyo okuchita. Achite chigwe. Ne mugamba nti kuba mwaka fana njisenga tubadde mwaka gwa kubiri oba mwaka gwa kusatu. No, ekizibu kino kijja mama n'abaawo mu bulamu. Olowooza ne degree wandigisudde. N'agamba a. Jukira we twatuuka ewaka nga yamaze dda okonvinsinga omwami we nti tagenda kuddamu kusoma. Twamusanga amaze omukonvinsinga nti ye yakitadde. Ne nnina ekintu kye namugamba nti mu myaka kumi oba emyaka kumi n'etaano okuva kati obulumi tebugenda kubeera bwe bumu nga bwe mumanyi nti time is the healer. Omuntu akuliko close aluma nnyo era osobola okukola decisioni zonna. Ne nakozesa example kuba tusoma naye amateeka, nakozesa example ya mateeka. Ne mugamba nti okimanyi bulungi mu mateeka omuntu bw'abeera nga ayina obwongo nga tebuteredde. Omuntu bw'abeera nga obwongo tebuteredde tetumukkiriza kusalawo. Namugamba okimanyi bulungi nti mu mateeka omuntu bw'abeera nga ayina gwasse ne bamukebera nga obwongo tebuteredde bagamba siyasse. Mu mateeka ekintu ekyo tukiyita mens rea era waliwo maximum number. Abantu bangamba the volume is low today. Temumpulira. Mumpulira obakati. Ne mugamba nti mu mateeka tuyina maximum number bagiyita actus reus, non facit reum, nis mens sit rea. Etegeeza nti a guilty act. A guilty act tesobola kubeerawo okujjako. Omuntu tetuyinza musanga kubeera guilty okujjako nga ne mind eri guilty. Guilty act eyina okubeera nga etambula ne guilty mind. Omuntu bwe tusanga nga wamusse
tuyina okumanya nti nno n'obwongo bwabadde bwetegese kumutta bwe tuba twagala mada. Ne mugamba nti currently embeera gy'olimu mukwano ya bulumi bwereere, naye tuli mu state esalawo, saagala obeeko kyosalawo. Ne mwegayirira mu myaka kumi ekiri mu kukunyiga leero tekigenda kukunyiga mu myaka kumi. Mu myaka kumi okuva leero ekiri mu kukubonyaabonya leero tekisobola kukubonyaabonya kumala myaka kumi. Embeera bwe batyo bwe bagikoze. Era namugamba nti gwe tosobola kutuula wano fenna n'otukakasa nti eyo diguri gy'oli mukola yo teriyo kintu mu nsi nga baakikola ku lwakyo. Galubindi tezisobola kweyambala nzazambala, kitegeeza bazikolera bantu. Esaati tesobola kweyambala, tooki tesobola kwemulisa, tooki bagikola emulise abagikutte, bulangiti teyebika, bulangiti bagikola ebika abantu, entebe tesobola kwetuulako, entebe bagikola ogituuleko etuulibweko abantu, TV teyeeraba, essaawa teyeebala. Nagezaako okumulaga nti tekisoboka kubeera nti ali mu kusoma amateeka ku lulwe, such that yasalawo ku lulwe afiirwe, kugamba abalala abamwetoolodde bafiirwe ngaffe mikwano gye ng'abaana be, okitegeera? Naye akagamba akala ke namugamba nti mu maaso eyo kijja kumwetaagisa okubeera nga reflectinga nnyo ku decisions z'akoze. So ekyolwaki ntandise nakyo, ntandise nakyo olwa nsonga nti bangi kuffe bwe tuba tugenda mu maaso waliwo embeera egenda okujjaawo nga leero lwosa kwegamba otegese olumala podcast eno osalewo. Usually buli lw'obeera ng'otandisa olugendo nga olugendo luyina ebyakabi mu maaso, ng'olugendo luyina ebyakabi mu maaso, omulaba ajja kujja alusale short. Sinategeera lwaki abantu bagamba nti the volume is not clear. Nenza ate wano ndaba buli kimu kiri set. So saagala obeere nga oteekawo embeera egamba nti olw'okuba disaster zembulamu bwo ogenda kusalawo ofiise. Saagala obeere ng'ogamba nti ogenda kusalawo ofiise project gy'oyinza okuba ng'ogitandise. Eyinza okuba project sente ne bazisala. Eyinza okuba nga academic nga waliwo ky'obadde otandise kusoma, abadde akuweerera n'aga n'abeera ng'akibuuseemu akuddemu pulaaga oba n'okufa afudde. Saagala ekintu ekyo kite. In fact, the first disaster should tell you mu maaso birungi nnyo, abalabe babirabye nga bigenda kuba birungi bajje babiremese. Munange finally omukyala n'akkiriza. Omukyala n'atandika okurebuildinga. Eby'okusaba deddy n'abisse ebbali, n'atandika okubeera nga newaakubadde ali mu bulumi. Tutambula naye. So abantu abayinza okubanga mu
nga mumpuliriza kyenjaga obasaba kyemusooka okukola mukubireko ku bantu bammwe mikwano gyammwe mulimu abantu abali mu depression muyinza okuba temukimanyi naye ekirala buli woofunanga chance encourage ensa abantu mubazzeemu amaanyi buli lwofunanga chance omuntu muzzeemu amaanyi ofunamu nnyo okutuuka okulaba mukwano guno omugambi tukikola ate ng'omwagaliza abantu baddemuko ku maanyi kale awo tuvuddewo so omukyala twazzeemu ebyokusaba dedya yabirese namugambye nti twewalule amateeka ga myaka ena twewalule so leero tugenda kusoma ku bibuuzo bibiri waliwo ebibuuzo bibiri byenjagala kangezeko okwambusa wano ndaba oba bwe njambusa bwe nti eddoboozi lijja kuba eddoboozi liyinza okuba kati ndowooza nga bwe litambula liri direct so leero nazze nga njagala twogere ku ebibuuzo bibiri two questions nabateerayo luli ne mbagamba mubeeko topics zemusuggestinga tusome nembeewuunya abantu basuggestinga topics zetwasome dda ne tumala okulaga nti temugoberedde podcast kimala topic eyasinga okuli okwo okufuna points ennyingi ndowooza yali ya muntu akuba kyeyo n'agamba kaakomewe Uganda naye nga tulina topic namba wano bagiyita ekyeyo I don't know whether you've addressed yourselves to some of these topics so kyenyinza obagamba nti mugende muriwochinge videos waliwo abantu ababeera mu inbox yange ne bandaga nti mwana nze nkeerera ku ggwe buli lunaku ndabayo bwe naakulaga nga yakalaba vidiyo nkaaga ng'abuzaayo nga kyenda okitegedde owenkaaga aba abuzaayo nga kyenda naye n'omugaati ogwamu maanyi genda ng'olaba ebintu bye nasomesa ebimu bikyusiza obulamu bw'abantu leero nzize tusome ku two questions question esooka how can I increase my time and effort to increase my income. How can I increase my time and effort to increase my income? Muluganda, nsobola ntya okwongera ku budde bwange namanyi gange bisobole okwongera kunyingiza yange ey'ensimbi okawulidde akabuuzo how can I increase my time and my effort to increase my income okawulidde akabuuzo how
How can I increase my time and effort to increase my income? Narweso Habiba, okawandi sebuji. Katulira akabuza akokubiri. Kenjagala okwogera ko leero. How can I detach? How can I detach my time and effort from my income? How can I detach my time and effort from my income? Ebibuuzo ebyo olw'obutamanya ansa zaabyo ze zimu ku mbeera lwaki abantu bakola paka kufa. Olina omusala wa myaka 9 akyakola, myaka 7 akyakola, myaka 6 akyakola, myaka 5 akyakola, myaka 4 akyakola. Ndi ku active work ngira bwe bamugoba akabira wa maziga nga bwe bamugamba nti COVID yazze. How can I detach my time and effort from my income? Njawula ntya obudde bwange, namanyi gange, nembyawukana ne sente zange. Nga amanyi gange n'obudde bwange nsobola okubitwala e Masaka nga sente zange zigenze ziri jinja. Question eri eyasoose egamba, how can I increase my time and effort to increase my income? Kitegeeza nti ogenda kubaako by'okola, ogenda kubaako by'okola ku budde bwo ne ku maanyi gosaamu, naye nga bwe tubi compoundinga biina effect nti sente zo zeeyongerako. Kati ekibuuzo kye tuddamu okwebuuza wali nti naye nze nga Newton Buteraba, obudde bwange ne sente, obudde bwange n'amaanyi gange mbyawula ntya ne sente? Awo nno we wali true happiness. Timetable yaffe yafulumye eye ngenda kubuulira ekisasa. Timetable yaffe yafulumye ey'ebigezo. Ebigezo byange bigenda tandika mu June. June 14th to June 10th to June 18th. Ngenda kusalako omwezi mulamba nga sikola, nga nsomerera bigezo. Okawulide? Ngenda sisalako omwezi mulamba, namaze dokuwira personal assistant wange nti okutandika ne Monday paka July sina muntu gwe ngenda okubanga ndaba. Ndi mu kusoma bigezo ate bwembimala engeri gye kiri nti no bwe tunaamala wagenda yitawo just ennaku ssatu tuddemu tusome semester eyokubiri. Ekibuuzo tulina okwebuuza gwe weetegese otya? Kati olaba mi buli kye mbasomesa mba nakikola. Nasomesa ku loans ne nejjako amabanja. Nze omu ku batone nnyo mu Uganda wano nga siina wadde ebbanja. Kubatone nnyo kuba nabasomesa ku mabanja ne mbabuulira. Naye can you detach your time and effort? Ugambe nti kakano wano wentuuse nsobola okugenda n'ensomerera ebigezo. Nene basigala nga tebagamba ha bannange ha ate kati sente za gundi. How can you organize? Ekirungi bino ebintu si bya science, bintu byangu si bya science.
si bya science bintu byangu tuvula ba house of wealth tujja bulikadde tukukakase nti bino ebintu ne bwe bibanga ebizibu naye obisobola ekyo tokyerabira olw'okuba obisobola kye kibifuula ebyangu. Yes mama. Eh? Kale kamala okusomesa gende wa mami. So how can you increase your time and effort? Bane ne yanziza bu success. Daddy. Mm? How are you, mama? You're fine. Great. How can you increase your time and effort? Ulirama ulirama pia. You can never, as a person, increase time. Igwenga sechinomu. How are you, Susan? Mungereze gambachi. Gwenga sechinomu. Tosobola kuongera kubudde wansi. Omusajja ya setting ekintu. Fena nabiranga atuwa esawa abiri munya. Kati tosobola kuzongera ko nti wabula esawa nga tezimaze. Nze lwaki mukama tompa abiri mukaaga. Mukama lwaki tompa yes. Nze gwendikira kumacha mukama na ampe sawa zanga asatu. Nze ndala lwekijjo kubanga kitambula. How can you increase your time and effort such that you increase your income? Kati baganda baffe abataina business chiri okay. Na bagamba nti sife nanti tusobola okukola business erecho wanonze nkyogera nnyo. Sife nanti tusobola okukola business, sife nanti twatondebwa okubeera ba entrepreneur. Abamu kuffe twatondebwa nga tusobola okubeera very good managers. Ng'osobola okumanaginga. Kubanga the world needs you. Ensi yeetaaga abakozi. Actually, bw'ojja n'obala ba entrepreneur, bannannyini company, bw'ogenda mu Amazon ojja kujjayo Jeff Bezos, ojjayo Zuckerberg mu Facebook. Ojeoba Gates, ojeoba Dangote, ojelabanga abantu abatandika business munsi baba batono, tebaba banji. Nayo jasanganga Facebook eina abakozi emitwalo ng'etaano. Kitegeeza nti abakozi emitwalo etaano bonna bwe bagamba nti kabagende betandikirewo business, tetwandibadde na Facebook. So the reality is, fena fena tebatukoze nti tusobola okutandika business. Some of us were built to be great managers. Ngosobola okujja n'okola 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 paka lwo retiring naye ng'obadde okola. Just tuina mukisa mukisa tuina just omukisa omulungi nti mu Uganda yense esingamu banneekolera gyange ba entrepreneur ne kibeeranga kitukakatako fe ngaba motivational speaker okujja bagamba. Tibane, gezaako wezuule, oyinza okusanga nga nawe osobola okutandika, naye nga si kyampaka. Kansuubire nti ako okategedde. Kye kimu nga bwe banaagamba nti bannaye tuli mu Brazil. Mu Brazil abantu abasingayo bakuba omupiira. Tekitegeeza nti Brazil erina abantu 2,250,000 buli omu agenda ba musambi wa mupiira. Naye abazadde bo basobola okugamba why. Nawe wezuule kuba omwana wa neiba yakubye omupiira, omwana wa kojeri musambi wa mupiira, omwami wa anti eri musambi wa mupiira, oyinza okusa jiniya fe ya mupiira. Abajamani ba injiniya, ekigambo nno injiniya tekiriyo mu Luzungu, kiri engineer, engineering, engineering. Ako nako tukayize kabake bubaso oluke wonako bakubuuza wayo okola mulimu ki. I'm an engineer. Engineer tugamba ndi engineer. Ah. So mu German jini batambuliramu ennyo yakubeera ba engineer. Okitegedde kati
Oli bwabeera motivational speaker mu German, aba ino gamba abaana, banange mube, mugezeko, nawe gezaako kuzimba bridge, gezaako kuzimba lugudo, gezaako kuzimba, gezaako okulaba oba jini aba jajja baffe. Ya engineering nawe ya kuyingira. Kachovola bawane Uganda. Engeje chiri ntufe tusinga ba an entrepreneur. Bane kolera jange. Abantu tubagamba. Bane gezaako nawe ukisobola kubanga wano wekisibuke ekyokwetandikira wo business. Na yenga osobola obutatandika business. Nina kenkuterekedde kenjo kugamba kubeera nga ko ato okasobola ne bwakubadde bakutonda nga tosobola kutandika business. Kuba nkulaze nti world over abatandika business obabalira ku ngalo. Bugena nubaga agenda obayite abatandika business ojja babalira ku ngalo. Naye ate bakozesa abantu bangi, so it is okay to be employed. But what is not okay is the failure to use the money from employment for investment. Echo chosinza kuchikiriza. Omuntu gwe bakozesa kirungi bamukozesa. Omuntu gwe bakozesa kirungi nnyo. Bwasala wona aganti anze munaye byokutandika business sibya neva mukama bute obukujju teyabumpa. Ekyo tekirina buzibu, naye kirina obuzibu omuntu oyo okusigala nga bamukozesa n'atasalawo okwata ku sente ezo ze bamuwa mu kukozesebwa investing. So mbadde njaa kugamba ku budde nti obudde twagala kukwata time na effort tuzigatte zitungere sente. Tuchizude nti obudde omusajja yabukola kwa sawa abiri munya tosobola bwongeramu. So this is the trick to increase your time. Chovola kateno increase njitade mu quotes. Eri increase ya nyongera ye sawa kumi nzongere kwa abiri munya mbere ne sawa asatu munya, eyo yo increase tesoboka. Naye waliwo increase soboka. Newton buteraba house of wealth. Eno yesawa woyinza okutagingira omuntu wo nga ntandise okumenya amenya increase soboka. Yesawa woy tagginga yo abantu babiri bokka boyagala baleme kufiirwa message eno. N2 kubanga enda kulaga how to increase the time, how to increase the time and the effort. Tagginga yo abantu babiri. N2 obafunye. N2 N2 bwe nabalaba abantu ababiri ngo bayise nga tutandika njaga otagingeyo N2 N2 njaga la tusome ku how to increase time and effort. How to increase time and effort. Aha. Ndaba wano baba ise. How to increase time and effort.
obadde okimanyi nti mu bulamu waliwo ze bayita low value activities ne ze bayita high value activities. Awo munnaye we tutandikira. Low value activities ne high value activities. Low value activity kati tuli mu ku managing budde obw'olunaku, how to increase time and effort, how to increase time and effort such that we increase the income. Low value activity bwe olunaku bwe rucha, njagala gwe ogenda okwekebera, nze simanyi bulambu bwe butambula, naye olunaku bwe rucha katukole exercise wano eri nomo, njagala buli omu ampandiikire nga obudde bukedde kiki kyakeererako, obudde bwakakya tutandise olunaku ozunkuse. Njagala ompandiikire ekintu ekyo kikujjira ku makyanga wakazuukuka ky'otandikirako, tugambe ne kitwala obudde bwo, ng'obudde bwakakya tofaayo. Njagala okimbuulire. Obudde bwakakya kikyosooka okukola? Nze nina omuze ng'obudde bwakakya. Oba olinga nze ntandikira ku ssimu. Obudde bwakakya ntandikira ku ssimu. Sikulwanga waliwo asasudde ettaka ne neerabira. Ntandikira ku ssimu. Njagala kumanya kiki ky'otandika nakyo. Kuba tugenda kufuna low value activities ne high value activities. Kye kigenda okutuyamba okumanejinga time mu lunaku. Bule Judson yagaye prayer then plan what to do. Maria Sweet yagaye say a little prayer. Lucky Mirembe Facebook, WhatsApp, check emails. Derek agambye God my lover. Linda agambye Candy Crush. Dash Rogers agambye phone. Senyomo Muzamiru phone. Nachibule Kayla Trisha phone. Twagala kumanya tutandika na kuki? Phone, shower, work, sleep. Prayer, check mails and messages. Prayer, toilet, bathing. Prayer, mails, WhatsApp. Ndi mukulabe tutandika. Olaba mbwa. Prayers, shower, dress up, hit the road. Checking my phone. Haba checking my phone nga tuli bangi. Samba Murshid, I gave you prayer. Prayer and listening. Travis Agambi, prayer and listening to motivating audios, work out, then plan the day. Okay. Katika tukolebu yetu ti. Obadde okimanyi nti bw'okeera ku makya n'okwata essimu. Obwongo buyina neural connection yo ne simu yo gye bukreating nti olw'okubanga gy'otandise nayo era njagala okebera oyinza okuba gy'omaliriza nayo, you will be amazed. Olw'okubanga essimu gy'okedde n'otandika nayo
waliwo obudde bwegenda okutwala mu lunaku lulamba nga you're just making connections with people, connections with people. Hello, muli mutya gye tuli? Naseka, nosoma messages, nojukira, ono samu zemu n'obaddamu bw'otyo. Kati, mbadde nzija ngezaako okucontrolinga how I use my time in the day. Nenkizuula nti one of the best ways to categorize high value and low value activities, echo kijja kusinziira ku lugwe gw'ogenda okutunuulira ebintu by'okola mu lunaku. Naye twanditandise okujja ne tutandika obbisaako sente. Weebuuze, how rich would you be per day? Tuli mu kwogera ku time and effort to increase income. Ebintu by'okoze mu lunaku ne bitwala nga obiraba bitutte obudde bw'obulungi singa tutandika okubyatakingako sente. Activities ezo zijjudde olunaku, are they activities that are adding value to your life? Are they activities that are adding money to your account? Are they activities that are making you healthy? Awo jjo okunoonyeza high value activities. Research yo yamala dda okulaga nti ky'osiga ky'okungula. Olunaku abantu bakoleramu activities nyingi nga tezikwatagana na sente. Mu lunaku, olunaku lulimu essaawa 24, oyinza okusanga ng'omuntu ekintu kyakoze nga kikwatagana naku kumwongerako sente nga kyatute eddakiika 3. In a day, ate nga kye yakoze okumwongerako sente, maybe yes, yaweereza ka message nga alina gw'azisaba. Oba okitegeera kigamba. Kati tugenda kukyusaamu, tutandike okubeera nga olunaku bwe tukuba chati yalwo tulujjuzizaamu ebintu. Ng'ebintu ebyo bwe tukebera health yaffe, check. Mental health yaffe, check. Bwe tukebera bank account, check. Abantu nga tugenda nabo tuba balansinga. Tugenda balansinga time ne effort. Because that's what you need. Okusobola okwetereza. Jukira nti bw'oba wasazeewo n'osigala mu employment, which is okay, olugendo luno lubeera olw'olujja kujja kasoobo. Kubanga jukira mu employment bakuwa sente ku mwezi every after 30 days. Waliwo omuntu ng'ajja ayingiza sente buli lunaku. Omuntu oyo ayingiza sente buli lunaku ajja kwanguyirwa nnyo okusolvinga ebizibu ebize mu lunaku. Naye olw'okuba ffe tuli ba employee, tugenda kulinda luli olunaku olusembyeyo okusolvinga ebintu by'olunaku olwo eby'omwezi mulamba. Era omukozi omuwulira ng'agamba nti nindanga 28, nindanga 3, batusasulanga 26, katulinde ez'omwezi. So one of the ways gy'oyinza okukolamu, ogenda kukyusaamu common habit, ogenda kigezaako si luli, ogenda kigezaako nkya okwongera time ne effort mu budde bwo bibeere nga bigenda leeta sente. Olina kusooka kujjuza wano. Okawulidde? Okukwata time yo ne effort yo byegatte naddala ng'oli employee bibeere nga bigenda kuleeta sente.
tuina kusoka kujuza wano skill oba obukugu. Mukwano, tocha asobola kudira luna kululamba ne wakubadde you have a job. Oluna kululamba ne tulutunulira na bwe tujja twebuuza sente ezikwegasseeko nga toziraba. Tewegasseeko health wise, tewegasseeko mentally, tewegasseeko cash wise. Okategeera? So njagala okeere ku makya tubeereko skill empya gye tugoba. Omuntu nga wayiga, omuntu tugambe ng'oli musomesa wakubala, nga you are teaching in a school, osobola okusalawo n'ogaa kati buli ku makya ngenda keeranga ku YouTube njige okusomesa physics. Buli ku makya onoogenda okumalako omwezi nga mu ssomero lyo osomesa ku timetable, olabikako ku math n'olabikako ne ku physics. Otaddemu effort okute time ne effort, olwo bitandisa okukwongera ensimbi. Jukira tuli mu kwongera ku time na effort, engeri gye tuyinza obbiga tamu bibeere nga bisobola okwongeramu income. Fe abatasobola genda kwetandikira mirimu bakikoze nga tuyina kuteeka skill mu mutwe. Skill yonna okusalawo n'ogaaka oteeke skill ey'okukola obundaazi, skill ey'okukola chapati, skill ey'okukola ey'okusiika omelette, skill ey'okukola sumbusa, skill ey'okutunga, skill ey'okufumba empombo, skill jacopian, skill obukugu okukuguka obumanyi gututulanga kawo ne weebuuza n'ogamba naye omusajja ono alina kampani ewola sente, alina kampani etunda ettaka, alina kampani ezimba ebizimbe, musomesa ku university, a motivational speaker, ate yagenze kukola ki mu mateeka? Tokyebuuzangako kubanga buli kadde buli lwenkwata ku time yange ne effort nteeka wano skill. Abantu bwe bagamba nti nazzeeyo okusoma amateeka, kaka egyo myaka ena wazzeeyo okusoma myaka ena, egyo emyaka nga mingi, nga mbagamba naye nakabeera ku nsi emyaka 37 egyo gyo mitono. Emyaka gye waakabeera ku nsi gye gisinga obungi. Ekintu ky'ogenda okusoma okuteeka mu mutwe kya myezi ebiri. Wakabeera ku nsi emyaka 38, wakabeera ku nsi emyaka 27. Toyagala kwongerayo ko myezi esatu kuteeka kintu mu mutwe. Skill ke kakodyo kokka akwongera ku bw'okagattako effort ne kwongera ku income yaffe bwe tuba tetuyina busobozi bwa kwetandikirawo ezi business. So if you want to increase time, and if you want to how to get your time, Susan Wabuzizaji, how to increase your time and skill to increase your income, ebintu bisatu byojja okulowoozaako. You will either get a skill, you will either start a business, or you will go into creative work. Kati gw'ojja okusalawo engeri gy'oyinza okwongera time ne effort yo byongere mu nsimbi zo. How? You either go and get a skill, kuba kasita onoogeza n'ofuna skill ku ogwo omulimu ogenda kufuuka muntu mulala. Naye ate mubadde mukimanyi nti muguno omulembe, guno gwe mulembe gwokka.
yokka nga bwe tukusanga nga toy gwe YouTube yo togiyigiddeeko. Either tukukubangolo oba tuba twagala kukuyisaamu mpi. YouTube bataddeko buli kimu ne bwe oyagala yiga bwe bakola bomu. Ne bwe oyagala kuyiga bwe bakanika mmotoka. Ne bwe oyagala kuyiga bwe bafumba empombo. Bye mama. Buli kimu bakitadde ku YouTube, buli kimu. Oba oyagala kuyiga Luwalabu ku YouTube kwe luli. Oyagala kuyiga kuyimba ku YouTube kwe luli, kwe biri. Oyagala kuyiga kufumba kwe biri. Kati kyenva nkusaba nti kati tukyuseemu. Akeerera ku WhatsApp. Tandika okugenda nga weggyamu habiti y'okukeererawo ku messages. Tandika okugenda ng'ova mu habiti. Kuba eyo habiti y'okukeerera ku messages. Generally ne wakubadde nnungi naye toli munnamawulire nti message bw'erwawo. Abali mu kulaba TV oba show yo bajja kubanga basigala emabega. Abantu bayize okusiba enviiri ku YouTube. Bulichi nkugambye no. Abantu bayi bulichimu. Oba kubide ku jambo bagaye bayi. Okitegeera. So kyenasalawo nze kati buli lwenkeera nkeera kusomayo tteeka. Buli lwenkeera nkeere nalinga njagala nnyo messages kati nkeera kusomayo tteeka ne mmanya nti ewiiki weggweerako nga nsomyeyo amateeka nga 30. Mba ntandise kati okwongerako. Kati ojja kulaba nti bw'onoosoma ekintu nga muli okyagala bw'onooba okikola abantu bajja kujja buzi bagambe gw'okisobola. Akakodyo kaakano bw'okifuna n'okikola saba abantu bakuwa echansi okitesitinge. Kasita ogeza n'oyiga decoration tugambe nga ku YouTube gezaako okudikoreetinga awakaawo then emikwano gyo bwe gibaayo n'emikolo bagambe bakutesitinge bagambe nze mumpe matiriyo ojja kukola omulimu ogwakabi ate ensi bagikoze nga kasita abantu bageza ne basiima oddako ku kyajinga bwe batyo bwe bagikoze ensi gwe tofaayo gwe yiga skill omala okuyiga skill ogitwala ogigezesa ojja gigezesa mulimu abantu gedewa ema. Atoka aba mama. Okitegeera. So awo tugenda kukyusaamu mbasaba busabi kuba mbigezeseza bikola. Abantu batuyiseeko munnaaye lw'ebyo. Abantu batuyiseeko lw'ebyo. Agaseeko skill. Watagaseko skill atandise business okitegeera agaseko skill ne creative art decoration abakyala batunga nina omukyala mukwano gwange bamuyita Mabel. Gia concentrating ku cushions zokka
atunga bukushoni buno bwe buti. Munda ateka mu wool, ateka mu fiber, na akatunga bulungi nnyo. Na ateka ku Facebook, kati abantu batandise omuyita. Uli amuga nkolerayo butano, nkolerayo mukaga, nkolerayo kumi, nkolerayo busatu, nkolerayo abiri, nkolerayo buna. Kati business ya jukolera ddala ali mu kukola cushions. Ali mu kukola cushions. Agambi ati anti masidisi fizi zezo nazi na masidisi nebwa masidisi yafuna omukisa anti alina ba anti bangi nnyo bali bweru. So ba anti bamusuubiza wali yagalira okusomera ebweru bali musuza. Nze kati wano nga muzadde we ne mugulira ettaka. Manyi nti ku ttaka lyange kuliko ettaka lye. Eri ettaka bw'alikula n'alitunda ajja kusoma. Naye chemba denjaka okubategeeza nti tukere ku macha tuchuseemu bwe tutandika olunaku. You will not kantu katono nnyo nga bw'okawulira ako naye tebakasomesa mu ssomero ate kakyusa obulamu. Just change the way you see ebi kwegamba the things you do in a day. The things you do in a day. Biebili mu kukontributinga kwa kaunti. Oba biebili mu kujigattako oba okujitoolako. High value activities. Ne low value activities. Kati kiri ekibuuzo ekyokubiri kyabadde. How can I detach my time and effort from my income? Olaba Maria Sweet agambe, I have perfected sowing my own wigs. I'm proud of myself. Kati, urumalo perfecting anga bogami and you've perfected sowing your own wigs. Don't shut up. Let people know. Temuchi gende na konti, echimu kumanyi gange, it's marketing. Abantu bonna abanneetu oludde kati bakimanyi nti ndi mu kusoma mateeka. All of them know. Era babeera nga why cancel. You can't kasto kitandika ng'okikuba abantu mu maaso nga bakimanya. Tosirika. Kati ebintu byonna byonnasoma abantu abamu n'obyerabira babyerabira bamanyi kati ebintu onnyamba ku mateeka naye nga nno naakamalayo emyezi ebiri. Okitegeera. Toyina kusirika. Bw'osirika business oba okitta ekitone ekyo. Bw'oyiga tunga bitambaala. Bw'oyiga okutunga cushions. Kyonna ky'obeera opiikizeemu interest. So, kiri ekibuuzo ekyokubiri ekya how can I detach my time and effort from my income? Igwe ogenda kweyawula otya obudde bwo n'amaanyi go obyawule n'ensimbi zo. Ekyo kye kitegeeza ng'ensimbi zijja ne bw'oba toyina budde ne bw'oba totaddeemu maanyi. Ekyo answer think investment. Ate investment teriyo muntu ayinza kugamba nti yo tagisobola. Business osobola kugamba tosobola. Osoga nti business sisobola kujitandika. Nze simanyi bwe nyinza kubala bitabo bya business. Simanyi bwe nyinza kukwa. Hey, Timo Uganda, nkutumide nyo. Agai, this is my first time to see you live. Hey, may God be praised. Mchibi Ahmed Goodman. So, mbadde nkugamba. Nti, business sosobolo kwekwasa noga nti, nze business. Sisobola kutandika. Sisobola kusubula. Sisobola kukaya nanga manja abantu. Sisobola kutula muduka. Sisobola kukolagana n'abakozi. It is okay. Tujja kuwandika wonti ekyo. Ayinza okuba takisobola. Naye ate totasobola kutulimba. Kwe kutulimba nti gwe investment togisobola. In
investment katonda yali agikoze nga ya buli omu. Uncle Franco ngansa nsenyo kulaba. Agambi, you're such a blessing to some of us, Newton. Kudos. Investment bajikola nga ya buli omu. Botandika nga business no uliranga chigani de dala business nga ya gana. Usobola kubera neche kwa sono gamba ya gana. Na ye investment. Eyo yo teba kulimba. Eyo yo katonda ya jikola nga ya buli omu. Gwe tosobola kusavinga sente n'ogula ttaka. Tosobola kubera na sente z'okwa account n'olagira banka yo n'ezigula mu treasury bills. How hard it is. Ndozo olaba nti bubera investor or detaching yourself and your effort. You detach yourself and your effort from the money. Kuba mwakafaananyi ng'oli investor ng'agenda gula treasury bills. Akwata bukwasi account ye, ng'akubira banka ye, ng'agigamba njaga kunzigulirawo account kwenagulira treasury bills, nga banka egulawo account, ng'abaga kati mujjeko miliyoni kuno kumi muziteeke eri muzigulemu treasury bills, oba muzigulemu government bonds, oba fixed deposit account. Banka n'ebikola n'osigala ng'okola ebintu byeno. You have essentially detached your time and effort from your money. And that is possible. Abantu bali wana abagula ettaka mu 2009 najja ne ndiranga wano. Nembagambe ttaka lya milioni 14 tuteka mu milioni emu ya kuchusa chapa mu 2019 tuli mu 2023 tetunaba na jimalako ettaka lyerimu naliranga wano nti lya milioni 19 ne milioni emu erichusa. How did land move from 15 million to 20 million in a space of 1 year? In a space of 1 year. Oyagala kungamba nti abagula ettaka yonna yonna gye bali kuba sina nina client omunga wa mu Uganda ali wano bamuyita Esther. Ba client abasigadde bonna bali bweru naye batambuza emirimu gyabwe ebweru ng'ettaka lyabwe wano weriri. Ebyapa babirina. Mwami juzi na mtu wala kutakali ya kataa kutukireyo. Masiga gamu itamu guisi. Na gamba, chicha asoboka mu Uganda. Umutu na weleza sente. Ngagwazi weleza tamumanyi. Oyu na kolera dalecho chevogede kusimu. Nemunga mnange, chicha asoboka. Ebyo sibya apabyo. Butubade tulambla wali watu kubide nduru. Ochitegeera. Freedom ya finga abantu egenda kujanga. We have detached ourselves from our money. Buli wote ya ula na sente zo. Oino kola paka miaka wajinda bachinana. Kastate we ya ula na sente. Zo sente zigenda kuba zijja gogo zikonkona. Papa papa fizi. Papa papa holiday. Papa papa rent. Papa papa food. Ochitegeera. Na ye bwetutandika okutandika okuloza ku investment. Sente tuzeyawulako. Ne tubeera nga tusigadde tukole eno. Nga neri bwe zikula. Nakugamba nalanga podcast weziri. Abajulizi wano nina ntoko. Nenga baba milioni 14 okuchuse chapa chemu. Milioni 14 okuchuse chapa chemu. Ze milioni 15. In June 2019. So, June 2020, ogu mwaka gumu. Tetunaweza miaka ebiri. Ploti mu kifo kyekimu ya milioni aga.
kati kuba mwaka fana eyagula yo bupoloti webuna akoze yo milioni abiri nga naye tamanyi kugamba etaka lye yagule milioni 15 kati ya milioni abiri naye tamanyi ko si yali mu kuchiko si yali mu kusamu time ne effort apana okitegeera so njagala mukimanye nti abantu mwenna abatasobola kutandika business it is okay naye saagala osirike nga toyinvestinga yeyo option iyo kajoina gw'atasobola kutandika business kuba nakugamba emisomo gya sente giri esatu gyokka mu bulamu at least gyemanyiiko ate nga nsomesezeza sente okumala ebbanga ddene emisomo esatu making money okukola sente growing money okuzaazisa sente ne keeping money okusigaza sente egyo emisomo gyegikyasinze egyo kasita obeera ng'ogitegedde ng'oyisaawo tiiki making growing keeping making growing keeping era nakugamba nti omanyi otya nti kati oli mu category ya ku making money kasitula banga kasitowaayo obudde nga bakuwa sente bulirowaayo obudde nga bakuwa sente bulirowaayo obudde bu n'amaanyigo nga bakuwa sente manyi oli mu category ya making money category eyo simbi naye obuzibu bwerina sente tezimala okitegedde sente tezimala kyovuna abantu tubaga kati tuve mweyo kategori ya making mukama bw'abantu yambye tugwe mu kategori ya growing omanyi otya nti you are growing money ng'olina kyotunda abantu abatalina bye batunda babonaabona nnyo okugoba mu byenfuna bali abatunda kyova olaba nakulaga nti teriiyo mugagga mu nsi ng'ogenda kwegomba nga talina kyatunda nga ye agamba nti nze siina kyentunda ne bwe banaaba bawarabu batunda mafuta ne bwana aba Jeff Bezos aina akatale ka Amazon Bill Gates atunda computer ne software nifuna oyogedde nnyo ku bazungu oyogedde nnyo ku beebweru tukomewo wano e Uganda Mandela n'atunda amafuta n'atunda emipiira n'atunda emmere cafe Javas n'agamba nti ate kati agenze na kutunda ŋŋano naye ebintu byonna by'atunda byebino ebintu bye tuyisaamu amaaso posho fla akawunga engano ekifi kyenkoko ebintu ebyangu byatunda ekifi kyenkoko obuntu obutono nina omuntu gwe nalingamba nti Uganda ekimu ku binyambye okusurvivinga Uganda nti nze Uganda ne bw'oginzijamu n'ontwale Bangladesh ne mala emyaka 10 Bangladesh ne nkomawo Uganda nga siina wadde siringi 10 neetaagayo just emyezi 6 nga nzizeemu ku kkubo ery'okukolera ddala ensimbi kuba Uganda nagiyiga erina kye bayita deal economy ne micro economy ze economy bbiri ezimu mu Uganda muno deal economy ne micro economy ebyo ababimanyi bebagagga wala wano mu Uganda deal economy yetya be bantu nga sente abamu babanzi be abalala kuba deal aba kugamba nga bo basika magendo abo mwe bali mu Uganda naye batono bali nga 0.05% of the population. Eye namba kanjibawe.
But to be 46 million Ugandans, can you tell how many people are in the DRC economy? How many 46 million Ugandans? How many people are in the deal economy times 0.05%? So it is 1, 2. So 0.05%. But would you multiplying gamu? Abantu abali mu Uganda nga bakubiba diru ku millions za Uganda na mu mukaga bali just emitwale ebiri mu enkumi ezi. Eyo ye 0.05%. Bali mu just emitwale egi mu enkumi ezi. Abo batono nnyo kati abasigaddeyo abali mu micro economy kamba kubuulire bali miliyoni ana mu ttaano miliyoni ana mu ttaano mu emitwalo kyenda mu musanvu mu kasanvu bali mu micro economy baagala kulinnya ku boda baagala kulinnya mu taxi ensawo y'amanda tebasobola gitwala yonna bajagalako akatundu bwajjango olina capati nyingi ayagalako bbiri banda ow'omutwala amulaba ow'etaano amulaba ow'ena amulaba owakasanvu amulaba agula banda ow'ebi oba lukumi micro economy bw'asanga w'ekutiya y'obutunda agulayo k'obutunda bwa lukumi micro economy airtime yenna amulaba ow'emitwalo ena ow'emitwalo etaano ow'emitwalo ebiri ow'omutwalo ow'ettaano n'agulayo ka airtime ka bitaano micro economy ennyumba zonna aziraba w'ez'okupangisa eyakakadde eyakakadde akamu ey'obukadde obubiri eyakakadde akamu n'ekitundu ey'obukadde obusatu n'anoonya ennyumba ye ya mitwalo kumi n'egi micro economy abo be basinga obungi. Eatero yachimanya da. MTN yachimanya da. Ne ingilia micro economy. Egambo osobolo kweo la airtime paka kusiri njingevi. Osobolo kugula data paka kusiri njingevi. Tewera biromo na Uganda owa micro economy. Tasobola gula airtime wankumi tano mulundi gumu. Na yasobolo kusaka kevi tano. Nebaka uta na yongera kaa kevi tano. Nebaka uta na yongera kaa kevi tano. Oruna kuluge ndo kuziba. Ngako yoseza airtime wankumi wazindaba. Enkumi ezi. Eyo jibaita mindset. Kati eya chitegera anti Uganda micro economy abantu bali milioni ana mukaga. Buli chakola chiri wansi chitagetinga ba micro economy. Muli bijja wabino ani alibibagamba bwali baya bibagambye talibeeranga anywera gilasi mweno jja eyave Canada bwali bibagambanga bwembibagamba tajja kubanga asoma mateeka bwali bibagambanga asoma mateeka ajja kuba teyagenda Bungereza kufuna first class mu master's degree. Kale byo nabwo aliba abirina tajja kubeera nene sawa anko dani mu kibi gye yaweereza anti nabagamba seetakula wano wabeera tewansiiwa ge mazima okitegedde. So mbeera njagala tubeere nga tupiikinga koyi gangu kateka ko pup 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 okwata yaka ngoyitawo micro economy bwenajiga kati nalese takalya micro economy anko team ngasa nsenyo kulaba
ettaka lye ngenda okutunda miliyoni 10 ne miliyoni emu ya land trust title transfer liri mpiji. Liri mpiji. Ettaka eryo buli naddala abantu abaagala eswaga mujja beera nga muli ku lusozi ng'olaba Masaka Road, ng'olaba eri amazzi. Ettaka eryo liri eddakiika 6 okuva ku Masaka Road. 6 minutes. 5-6 minutes ku Masaka Road. Netino ine dalu nti bwana abera ne sawa ejja ku ajja kuba taina love nga mama Mercedes. So baganda banga abansabe ttaka nagambye nti tugenda funa eri ettaka era liri available for sale. Eri ettaka lingenda okutunda miliyoni 10 ne miliyoni emu. Abula sumayi ogenda kungula ettaka ndimalawo. Eri estate wakozootya kati neno yagalayo AKM. Kati njagala owulire listi najikola dda ey'abantu abaagala plot kweyo ettaka. Njagala owuliriza ebigambo bino kuba saagala ogambe nti nakulindisa n'osubwa. Abantu abaayagala ettaka eryo liri plot ya 5-10. Abantu abaayagala ettaka eyo ndowooza obalaba obungi bwe baliko. Kitegeeza nti bwe naatandika okulitunda tetugenda kusigazaawo. Bw'oba wali obaddeko n'oweegomba ennyumba omuntu gy'azimbye ku lusozi nga ye bw'abeera ku lusozi asobola okwezimbira balukone ye n'abalaba ng'ali kumpi ne Katonda. Obayo kati bw'obeera ku lusozi obeera kumpi ne Katonda. Ii Katonda bw'aba ayagala okubaako kyayogera. Musa temumanyi nti yagenda ku lusozi Sinai, Mount Sinai. Ettaka lirina ekyapa. Nze sina ttaka lye ngenda kutunda nga teririna kyapa. Poloti ya 5-10 lirina ekyapa. Miliyoni 10 ne miliyoni emu eya title transfer. Ate engeri gye kiri nti nno listi njiina wano. Osobola okumpeereza mu inbox ng'oyagala nkwongere kweno list. Kansubire nti ogirabi. Solomon, Harriet, Gerald, Susan, Sise, Nelson, Umaru, Walda, Carol, Nabankema, Daniel, Polinali, Nadia, Emmanuel, Prosi, Ivan, Amira, Nabosa, Godfrey, Harriet, Winnie, Nadiope, Herbert, Shamim, Maria, Dina, Katerega, Susan, Nakato, Munyarugero, Benon, Penina, Emma. Enungenda jita ndoza Gaff Estate. Kubanga abantu bensingola bandaba we Dubai, Abu Dhabi, Saudi, UAE, Dubai, Qatar, tuina muwa UK, ndaba muwa Sweden. Ndabe katuja jita ndowoza Gaff Estate. Na ubere ngufunye kumukisa ubere nitaka eriri genuine. Boli koma we Uganda, gwoli salawo gwoli litunda obye mu kyokola obuli zimbamu gwoli manya kyokola.
njagala owulire kino, njagala owandiika ennamba yange kubanga kati ye namba gy'ogenda bw'oba oyagala okwongera ku lisiti eyo. Nyinza okuba ngenda funawo poloti, ngenda funako poloti nga, nyinza ofunawo poloti nga kyenda, kyenda ku kikumi mu kumi, naye ng'olwedde nagambye abantu abawera ataano, abantu nga ataano mu bataano olwedde babuukinze. So kankuwe ennamba oddemu obu oddemu kwegamba ogambe nti nze njagala beera ku lisiti nsobola okuweereza obukadde bwange ngamu nja kuba wa chance mubeere nga musasula obukadde nga mukaaga, then ojje ng'osasula miliyoni emu emu emu, obeere ng'osobola okusasula obukadde nga musanvu. Yes, nja kuba wa chance ng'osobola okusasula obukadde nga mukaaga, then ojje ng'osasula miliyoni emu emu emu. Njagala obeere nga kikwanguyira, okitegeera? So ebyapa byonna biri ku mmeeza, ndoza lumu nja kujjako wano ku podcast n'ensawo y'ebyapa bweti. Kati kambawe namba ojja mu inbox n'ogamba nti nange njagala ongatte ku list ey'ettaka eriri empigi, njagala ku bwoto bwojja okugamba nti ettaka lyewagambye erya miliyoni ekkumi n'okukyusa ekyapa mannya gange miliyoni emu ye miliyoni kkumi n'emu. Bw'aba omuntu yali yabuukinga nga tawulidde leero bagambe kye nalanga nkituukiriza, ŋŋenda funayo ekitone, ŋŋenda funayo poloti nga kyenda mu musanvu. Naye byange obimanyi bya muzigo nti kasitangeza nenanga bwe nti ŋŋenda okuddamu, nja kugenda okujja wano nga mbaga bannange limpitiriddeko lya miliyoni kkumi na nnya. Okitegeera? Okategedde? So 0706 kansubire owandiika, kansubire owandiika 0706 582 868 eyo ye WhatsApp 0706 582 868. Okitegeera? Togamba nti saalanga, nja kuddamu okulirangako ne next week, naye nga kati message zo zigenda kuba zinzita. Renard, sooka odyogerako eri abantu abadde ba booking list nagikompayiringa, kwaliko abantu ataano mu bataano ku ataano mu musanvu. List ejja ekula, nkugaye ngenda kubeerako ne ploti nga kyenda mu musanvu, 97 plots on top of the hill, edakiika nga taano okuva ku Masaka Road okugenda ku ttaka. Kwegamba oyita mu kafo simanyi. Anyway, kyenjokola lwakubanga ndi mbigezo, naye kye mbadde njagala okukola, mbadde ŋŋenda funa abasajja abalina drone, ŋŋende ku ttaka nkwateyo ka video, obeerenga osobola okulaba, nkwate ka video nzije nga ndyogera, drone engoberere nnyambuke nkikulageko okirabe. Naye engeri gye ndi mu bigezo, ekyo mba nja kukikola nga 20th June, kuba ebigezo mbimala 18th. So message nziraba wano, details ezisinga nja kuba nziba wanga muze mu inbox. Naye nga amawulire gendeese gabadde gakwatagana ku investment. Kati bw'oba oli ku internet, bw'oba oli ku internet osobola kugenda ku Google Map n'onoonya ku mpigi awali Kabira Umea Primary School, kubanga tuli kumpi n'essomero eryo, Kabira Umea Primary School,
kale ulide taku ugenda digulanga liita na kusomero. Who knows? Norebi gambe vyo njagala mukama abankumire nyo nyo. Kansubire mu sharing ze video. Kansubire mu koze buli ekisoboko okubeera nga nga mutegeeza abantu. Nakugaye ploti zigenda kuba 9 mu 7. Abansaba ettaka basukka mu 2. Abaana bali mu gaafu bansaba ettaka basukka mu 2. This is the time to book. Genda mu message muna mu WhatsApp yange ongambe add me on the list. Abantu njaba wa chance to pay 7 million bajenga basasula mu kibanja mpolo kumala emyezi ngena. Ukitegeera. So mukama abankumire nnyo mwebale kubeera ku podcast yeyo estate gye nabagamba nti ettaka tujja difuna. Nalabanga eryemuduma likyaluddewo naye nga nalyo kasita ekyapa kyalyo kinaabeera nga kimaze okusala asalibwamu. Nalyo nja ditunda. So kati eryemasaka. Yes love. Mama. Eryemasaka liri ready. Tugenda n'ebyo. Eryemuduma ebyapa kasatu n'amalo bisala asalamu nayo nga tugenda n'ebyo. Njaba tunze ttaka paka wena retiring. Yes, yes mama. Come and say bye to the people. Ah, kati basibule kubagambe bye. Bye. Bagay bye bye. Bagay bye bye. Bye. Hey. So, mukama abankumire nnyo. Namasoke Bridget. To Simbude. Ah, Bowie dance. Bagambe bye bye. Gloria, good night. Uncle Muchibia, hey. Auntie Becky Katuba, Mokovia, goodbye. Bawe, flying key. Haga. Ah, Auntie Susan, come up, come up, goodbye. Okay, bye. Where am I? Haga. Yaiso, go get Uncle Abraham. Come up, Uncle Benio. Ah, Auntie Susan, who you? Auntie Susan, who you? Goodbye. Ah, Mugabe, bye, Auntie Susan. Ah, Uncle Travis, who you? Goodbye.